Kyabadde side zeeyo nayo abaddeyo aketalo nabo banominatingiddwa olunaku olweggulo nga waisindoza wadde wakayitawo essaawa nga 4 omukulu Mabirizi naye nanominatingwa ne lwaki baluddewo munominatinga kuba babaddewo empapula ze tezinabakuzibulako ate n'agenda bagende baziteeke ku minzaani zijje bazipime basoka ne bazipimaawo nga ziwera teziwera oluvannyuma lw'essaawa awo nga zimaze okwetooloola ne balyoka bamuyita bamutegeeza nti okay papula ze bazipimyepimyemu nga ziwera ne bamunominatinga era n'omukulu Kasibante naye ne bamunominatinga. Kasibante yakitegeddeko nti president we yabadde ali mu kunyeenya bbina okusinziira ku bigambo bya Honorable Nsereko mu kampeyini ye NRM. Bantu mmwe mukuma omuliro yasabye omanyi ki Honorable Nsereko yagambye Waki mukwata opposition fene mugifaananya ng'ekyokuzannyiramu kiri kizimu kunyeenya bunyeenya bbina yasinza olaba lyabadde bbina yalumye Nsereko nze nkubuulira Chimbibiri bina naye nga side eno batubulireko nabo ku manifesto yaabwe biki basuubiza okubeera nga singa tubawo akalulu singa tubawo eggwanga lino ne balikwatamu biki Mwami Nsereko Mwami Kasibante omanyi Kasibante kyensinga omwagala yaladdeko sponsor wa Sumulula kati bannanga yali akuwaddeko era Mwami Kasibante ne simu ye ngikola ki ogina era wafukira president oba ku kiddo assistant obwa advisor yasuubiza ki yatusuubiza nti agenda nnyo kufokasinga nnyo ku bantu ba wansi naddala ate abantu b'omukyalo abantu b'omukyalo abalimi nti naye babadde nga balima nga balima olusi emmere yaabwe yakulya tebalina butale agenda baterawo obutale ate nno nga bufuluma ggwanga gavumenti ya Kasibante ng'enaanyuma bannange egenda kunyumira ddala we bakuwa ssente munnange ojubisa okufa naye tugende ennaku zabadde aludde okunkolako ndowooza bino ebya president bibadde bimufudde bwatyo naye ate mbadde ndowooza ndi wano wasinga okunneetaaga Mwami Kasibante kati mu kaseera kano w'osinga okunneetaagira tova ku mbeera yo yaffe eri enkadde eya muganda wange oli bulungi akasente okalabye Mwami Kasibante yaŋŋamba tuyingire nga mugamba naye nawe yagambye olaba gavumenti bwegenda okusubwa ate gwe kali ogenda giyingirira wano nedda sewo kati ate no munnange twali bakuyita wano fembi wano we twali tugenda toddanga kwebyo naye bali kujjukiza gye wava kaakati bannange ensonga bwetyo bweri okugenda mu maaso okunoonya akalulu mu mbeera efaanaganako bwetyo bweri kale kaakati awo nga tuvuddewo olunaku olwaleero ebyajjo nga tubitadde ku mabbali bwe zinaaweerera ssaawa 4 Nathan Nandala Mafaabi agenda kubeera nga ate naye ajja okubeera ng'akola ki anominatingibwa oyo nno ali ku flag ya kibiina ky'abannaffe aba Forum for Democratic Change FDC era okusinziira ku nteekateeka y'abannaffe aba FDC batutegeezezza nti Nathan Nandala Mafaabi wanaamala okunominatingibwa ate agenda ku Kampala grounds Butabika Luzira gy'agenda okukubira olukuŋŋaana gaggadde ate asobole okubeera nga ate ayogerako eri abawagizi baabwe kyokka ate era nga mu mbeera eyo y'emu bannaffe aba UPC bo ensonga zaabwe bazitutte mu kkooti kinajjukirwa nti nno FDC yebadde eyina enjuyi 3 ezirumaŋŋana kwani alina okubakwatira fulaga kaakati akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama n'abawaakisa n'agamba mujje mbatuuze tulaba ani asobola ngala lulina okusanga olina ensonga zo ne mbatuuza era wangambe bufumbo bwatereera bannange neekuula kaakati munnange bagenda babatuuza bwe babatuuza okusinziira ku kakiiko k'ebyokulonda kakizuula nti bonna bali mu kumenya balina amateeka bali mu kukola ki era kibo kye baakola ne bagamba kaakati mwenna tewali agwanidde kukwalifayinga kwesimbawo ku kaadi
eya UPC. Kakati okusinzira kwa Kena agamba tekijja kukola ki kusoboka. Buli bibiina kya byabufuzi kirina ebizibu byakyo naye ate ekyo tekireetera akakiiko ka byakulonda kuyingira mu bibiina byaffe ne mu bizibu byabwe. Omulimu gwabwe gwali gwa kunominatinga candidate ebizibu byaffe mubikole ki mubitulekere. So kakati tugenda kubanga ate tulinda ebigenda okubanga biddako. Now ku ssaawa 8 okusinziira ku bye twalabyeko olunaku lw'ejjo ebbaluwa yawandiikibwa akakiiko k'ebyokulonda n'akeeterekera akabaddewo olunaku olw'ejjo ku kibiina kya National Unity Platform, Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubanga ate naye anominatingibwa, era bw'anaamala okunominatingibwa tusuubira agenda kubanga ate akuba olukuŋŋaana gaggadde ennateete naffe gye tunaaliira emmere. Era twagala okubategeeza bannaffe aba National Unity Platform nammwe aba FDC kyemwalabye kyemba mukola ne baba tebakopye okukopa okulungi mummere mutuwe ate tukomu n'enteekateeka za Nuupu ate ennateete. Good morning. Ekiriko kati ku BBS kiwagiddwa